Mbalamusiza mwenna abakatwegattako, amannya yenze Faruk. Wano wendi tuli Kyanja. Nabagamba muganda waffe Felisita twamuggyayo eri e Makindye ne tumusengula ne tumuleeta eno. Ng'era wali omukyalo ono waasula. Kaakati waliwo faani we omukyalo ali yukkaawo yaŋŋambye Faruk nyamba omwana oyo omutwalire TV set. Okitegeera? Omutwalire TV set size 32. Omale omutwalire n'ebyokulya n'ebyokunywa. So biscuits, chocolate, nido, amata, sweetie, byonna okitegeera, juice, byonna nangamba nkole ki mbimutwalire. So twagala tuukayo ewa Felisita. Felisita ono ateebe omuntu eyamuwadde ebintu bino. Wafumba. Wafumba. Eh? Ogamba otya? Ekumenya? Eh, giteeka. Soko ki? Soko ki? Ogamba ki? Ogamba ki? Felisita the superstar. Oli fiti? Eh? Ki ekirimu? Eh? Kati nno omanyi ekiriwo? Ogenda kuteeba omuntu oyo akuwadde TV. Otamuteeba njizaayo. Okitegedde? Eh? Kasooka otubuulire obadde okola ki wano? Wano we tuli, tuli wa Felisita. Felisita obadde okola ki? Sooka ogende otulagemu obadde okola ki? Felisita tumusanze wano. Tuzze wano waka we badda abasajja abasengukayo eri, so bali mu mbeera ya weekend. Era Felisita tumusanze wano ng'alina by'akola. Owayi, ki ekiriwo? Tewali. Gwagoya emmere. Naye oli superstar, omanyi ofumba? Iye. Taata we yagamba mbu yafumba. Alimba. Nze afumba. Gwafumba? Bannange tebikumenya? Obimanyi? Iye. Kati ofumba mmere ki? Matooke. Bannange. Ani yawaase? Sooka onnyumize bulungi nnyo. Nze yawaase. Omanyi owaata? Felisita omanyi owaata? Manyi. Ng'oli superstar. Manyi. Manyi. Okakasa? Bannange kati eyidde? Eyidde. Kati enva ziriwa? Enva ziri mu store. Sooka oleete enva tulabe. Oba tonnazifumba? Omaze tozifumba? Bannange. Felisita enva ziriwa? Addaye. So waka Felisita abeera wano n'akola emirimu ate nga muyimbi bambi. Owaayi. Feri. Ki ekiriwo? Kati ezo nva ki? Binyeebwa. Wabifumbye? Sooka obikoleko tulabe. Bannaye. Gwafumba? Olimba. Taata wo yafumba. Oba maama wo mwali mu nnyumba? Taliimu. Ani yakuyigiriza okukola emirimu? Nze. Gwagiyigiriza? Ogiyigiriza otya? Nga bwe bakola. Nga bwe bakola. Nanti kati nzi ebintu byonna byenkola mbigira ku daddy wange. Daddy kati kati wano wakulekawo n'agenda okukola osigala nani? Nsigalawo nzekka nenfumba nenjoza ebintu buli kimu nenkikola. Okakasa? Iye. Omanyi okwoza? Iye. Ate engoye ani azooza? Nze. Omanyi okwoza engoye zo? Ee. Felisita onimba. Sikulimba. Sikulimba. Kadi emmere wagitandise ddi ogiwaata? Wagiwaase ddi? Oba ogula mpaate? Mugula mpaate? Nze nagiwaase. Nze nagiwaase. Kati emmere genda ogibikeko ojje twogeremu. Wayiga otya okufumba nga Fresh Kid tamanyi kufumba? Sha. Felisita olina emyaka emeka? N'emyaka 8. Olina emyaka 8 naye omanyi okufumba? Iye. Bannaye mwana gwe oli w'amaanyi. Ogambe taata we yakuyigiriza bino? Iye. Kati tulya tugenda kulya ssaawa mmeka? Kati. Ssaawa ziri mmeka? Ssaawa 7. Ssaawa 7. Kati kubawemu akapera kubanga kati oli mu kiyungu eno naye baŋŋamba mbu ofumba oyimba bw'okubamu freestyle ng'eno bw'okola ki nga banno eri bakola ki babeera eri waggulu ku bikomera nga banyumirwa si bwe kiri? Soko tuwemu freestyle. Omanyi leero nzize nkulage kye bayita freestyle. Luli sakola ki? Otegedde? Otegedde Feri? Leero nzize kukola ki? Kukubanguliko. Oli ready? Kati soko okubemu. Felista bamutenga coronavirus kubanga wakabi atenga liso dangerous kawala katona yate kali curious lapo kazi wenda nanti kali genius abatesi twabanyiza bali furious me the bad girl with ability ability to cause instability I handle my responsibility responsibility to chase inequality I have enough capability capability to fight for humanity. Obuvazi nesela diti nenyuma nyuma na ku street president akubila tumitinge mugambe nedda soko bookinge mugambe genda ku Twitter otweetinge oba genda ku WhatsApp tu WhatsAppinge abatesi dapozange muziwulira be munjogeda ku kale nabyo mbiwulira bafani banga bakabi kati mbatumira yo muli bakabi atenga negwe muwagida wakabi ate abatesi mwana bandabo bubi. Pulo, pulo. Kakati Felista, omaze okufumba tutandike emboozi oba tonnaba kufumba? Maze okufumba. Omaze okufumba? Iye. Emmere buli kimu kiridde? Iye. Tugenda kulya? Eh. Eh? Iye. All right. Kakati baani abo? Baani abo? Emikono gyange. Bafaani bo? Eh. Eh? Eh. Bafaani bo batera okujja n'obawaamu? Eh. Ayayaya, ekyo omanya kati wano oli sereemu. Kati bagamba muti bwe bakulaba bagamba batya kuba wazze eno mu kitundu bagamba batya? Nzannya nabo netunyumya. Munyumya mboozi ki? Gw'oli superstar. Netubeera awo netunyumya mwalidde biki? Okay. Yes man. Kati enva zijjeewo omala ojje nkubuulire ekiddako essaawa zino. Okitegere? Tusumulule ebintu. Aha. Oyo Felista, Felista mukazi wattu abeera wano n'akola emirimu wadde sereebu naye abeerawo n'awaata n'afumba n'ayoza engoye. Mami we taliiwo, ngambe mami we taliimu naye emirimu gino yagikwasaganya nga daddy taliiwo. Webale kukola mirimu Felista. Kale so nawe webale kusa. Naye nze omumanyi? Nedda. Tomumanyi? Nkumanyi. Felista nkumanyi ojokinga nnyo naye nange nja kukufuna. Nja kukufuna wadde omuzalawa. Nja kukufuna. So kati kyetugenda okukola essaawa zino. Waliwo faaniwo. Nkubuulira ensi mwali? Naye ali mu nsi gye bayita Bungereza oba giyite UK. Naye ngenda kukubuuza bw'omuteeba nga nkuwa TV eyo bw'akulema TV njizaayo okkiriza? Okkiriza? Felista njagala okkirize ebya ddala. Nsikiriza. Kiri bwe kiti kati muno kankulage ebirimu. Sumulula olabe ebirimu. Bino biva bweru, si bye bino ebyammwe eby'omudditi engoye zo z'oyambala. Okitegedde? Kakati kati Felisita tetugenda okukola ebintu bino bibyo, naye webikulema okuteeba. Abatulaba tuli wano ne Felisita, naye ebintu bino waliwo faani we abimuwadde we UK. Kati webikulema okuteeba, oyo biscuit tokwatako, mugabira bano. Ya biscuit nanti. Tomulya. Kati omulaba ono sweetie, kassa bikulema okuteeba, muwa ba neighbor, kkiriza. Felisa, yanga soko veeyo, tolina kyoyagala wano. Neighbor soko veemu. Kakati Felisa, tunula mu kamera. Tukola tugenda kukola bwe tuti. Bw'onkuba freestyle, n'ompangula nga gana amatu ogatwala. Abafaani we bali bagenda tujajinga batugambe nti ani asinze. Okkiriza? Kati ono sweetie bwe nkubuuza, abikuwadde faani we ali UK ne bikulema, muwa ba neighbor, muwa bali abaana. Okkiriza? Ne TV ngibaweerako. Kakati ebintu bino omuntu omu yabikuwadde, okitegedde, naye abeera wa UK. UK. Naye kassa bikulema okuteeba, tokola ki? Kyo kati tugenda tutulewa tumalirize. Balamusiza mwena, wano we tuli ne Superstar. Leero eno edition yiye strictly twogera na Felisita, tebirimu taata, tebirimu ki. Taata tujja muleeta nga just awanikayo TV y'omwana. TV yeno yiyo, okitegedde? Osobola ogitunda ne bakuwamu ssente ezizo. Okitegedde? Okitegedde? Yiyo. Yiyo. Okitegedde? Kakati kye tugenda okubaako wano, tuli wano. Felisa soko babuuzeeko, obwedda tetunnababuuza. Omanyi nze bwe mbeera naawe tutandikira mu bintu byaffe bino ebyaffe eby'amasaale. Soko babuuzeeko. Bafanzi bange mwenna muli mutya, mugamba ki kalantini ebayise batya, muli bulungi? Mbu kati oba ebayisa bubi ogenda kukolawo kyawe? Nga mbasabira. Basabiremu, bawe essaala. Kayi Katonda wange nsaba blessing bafanzi bange mwenna abanyambye ne bafanzi bange mwenna abatannaba kunnyamba, mwenna Katonda abawe emikisa, buli kimu kye mwetaaga kibawe. Amiina. Amiina. Otyo kakati omanyi leero weekend, tuli mu weekend. Bwoti bw'obeera mu weekend? Sokoba omanyi tetwogerangako. Olunaku lwo olutandika otya Superstar Felisita? Ng'otandika otya olunaku? Nkeera ku makya, nembuuza taata, nensenya amannyo, nenkola emirimu. Wemala okukola emirimu nenywa caayi, awo then nengula emmere nenfumba. Wemala ofumba nendya nenzannya. Sooka olinde. Buli lunaku olina okufumba? Nali mmanyi dadi wo yafumba. Nze afumba. Tamanyi kufumba? Nanti abasajja tebamanyi kufumba. Nkitegedde, naye nze mmanyi. Nze mmanyi. Ye tomanyi. Awakana ki? Tomanyi. Nze mmanyi okufumba. Tomanyi. Ojja ojje ewange, ate kati gwe oli neighbor. Ojja oyitemu wali, ojje olinye boda ojje ewange. Nkufumbire emmere olyoke otegeere nti mmanyi okufumba, okitegedde? So kati olumala okufumba, olumala okukola emirimu gyo, nga music omukola ddi? Kuba oŋŋambye olugira oti ng'ogenda ozannya. Kiro. Ekiro. Music mumukola kiro? Ndi asinga ekiro, mala okulya asingawo ne neebaka. Music temumukola misana? Mumukola kiro? Lwaki mumukola kiro music? Lwaki abayimbi bakola kiro music? Simanyi lwaki, kuba ne bakamiliyoni bonna balikodinga kiro eyo. Olowooza kiri lwaki kiri bwe kiri? Misana temuba, misana baba baleekaana? Baba baleekaana nga tosobola concentratinga bulungi, naye ekiro baba bonna beebase bali mu nnyumba zaabwe n'okola. Okay. Kati tebikooya bino ebintu n'okola emirimu ate n'ogira ate ekiro oba olina okubaraga? Tebinkooya. Kuba ku makya era oba olina osoma, kati eno time tetuli mu kusoma. Kati mu time y'okusoma tebikumenya? Tebimenya. Kati wano wetwazza wapya wali watya? Walungi nnyo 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 nnyo. Walungi. Landlord mwamugambe mutya? Nawulidde mbu yabadde akutte entebe zammwe n'eki n'ebitanda yabadde abiwambye. Ne basooka ne bakubira agenda otunona kati n'akakkana. Nsonga ki? Nanti yabadde ayagala tuve mu nnyumba ye. Nasooka awamba ebintu? Ate yabiwambye. Anti mwaluddewo okuva mbaŋŋambye baabano babakutte babatwala simanyi Kibuye ku poliisi. Ne ŋŋamba Superstar ate bamutwala Kibuye ku poliisi akoze ki? Mwakoze mutya? Yabadde just ayagala bifulumya ne bakubira oyo omusajja agenda otunona. Kati taata n'ayogera omusajja n'amugamba, omusajja n'agamba jjajja kati muzeeyi n'akakkana n'agamba kale. Banga babalese mu nkuba. Omusajja yabagobye n'enkuba etonnya. Kati nagambye bw'oteeba omuntu oyo akuwadde ebintu bino, TV nga njikuwa. Bw'akulema okuteeba TV ngizzaayo paka w'olifuna ansa entuufu. Okkiriza? Nedda. Felista, saagala kummalira budde. Twalaganye, tetwalaganye? Oba naakomawo tukikola olulala? Nedda. Genda kale, genda ne TV yange togitwala. Nedda, tukole bwe tuti. Tukanye, saagala kukola bintu nga tetukanyiza bafaani bo bakulaba. Mbeera wa mazima Felista. TV eno kulema okuteeba omuntu agikuwadde, nkuwadde n'option ne nkuwa answer ne nkugamba ali mu nsi yawa? UK. Okitegeera? Kati naŋŋamba nti bw'omuteeba, nze agamba bw'omuteeba TV nga ngikola ki? Bw'akulema TV nkole ki? Ogimpa. Okkiriza? Bafaani bannange mukkiriza kyayogera? Bafaani bo bagamba TV eno bw'ateeba omuntu agimuwadde nga ngimuwa, bw'emulema tukole tutya? Tugizzeeyo. Bafaani bo bakkiriza. Okitegedde? Aha. Ngenda kukuwa emirundi, ngenda nkuwe option meka? Nkuwe emu, nkuwe bbiri, nkuwe 10. Nedda nnyo. Sooka olindeko. Eyo TV mweri oba olimba? TV mweri. Bana abatulaba TV gye twogera ku Felista kati atandise eby'okubuzaabuza. Omanyi bw'aba ansa zinaamulema watyo waabeera n'atandika obuzaabuza. TV eno sayizi ya 32. TV mweri ogirabye? Ngirabye. Kati saagala oddemu weekwase mbu kinki mbu ate TV teriimu. N'akagisiba ku kisenge nako kaakano mwekali. Okitegedde? Tugenda giteekayo ku kisenge in case ng'omuteebye agikuwadde. Tugende. Ndabe. Bwe omanyi nti nga faani we UK nga wakabi nnyo yakuweereza eyo tujja genda ne mu US. Kati e UK faani we asinga okuba owakabi akuwadde TV eyo muteebe. Bakuwaana. Ekuleme ngitwale. Nkuwa chance ezo. Wekulema. Muteebe. Ngenda bbala. Annebi. Nanti bafansi bange bangi bennina abakabi mu UK. Ekulemye. Kati kankuwe. Ekulemye njize. Muteebe. Simumanyi. Tomumanyi? Yeah. TV omulemye. Nkuwe option? Anti ani? Kati nkuwaddeko ku anti. Anti Mildred. Eh? Auntie Mildred. Ole kandabe. Okakasa? Eh. Gwokakasa ki naawe? Gw'olowooza okakasa. By'okakasa obimanyi gwe kidi. Akakasa. Akakasa ali wali naye tetuyinza muteeka ku kamera muto nnyo mayina naye agamba mbu akakasa. Kati oli akakasa ki ddala oyo? Nze mba mulageeko akakasa. Okakasa ki kati? Wuuyo akakasa agamba mbu akakasa. Okitegeera? Kati Felicita okakasa y'oyo? Ye. Ani? Ogambye ani? Auntie Mildred. Auntie Mildred? Eh. Kituufu. Ekituufu kiri Auntie Mildred. Bamuyita Mildred? Mildred. Mildred. Eh. Bambi yagikuwadde TV eno aŋŋambye TV njikuwe era yeeno. Kitegedde? TV eno aŋŋambye njikuwe Auntie Mildred. Kitegedde? Kati kyekyo. Kati ekyo kiyise. Kati eno yiyo ogitutte. Ngitutte. Kati baby wo mumanyi? Baby wa Auntie Mildred? Bamuyita? Baby King. Baby. King Baby. Baby King. Nze ngamba King Baby. Baby King. Okakasa Baby King? Eh. Kakasa. King Baby. Baby King. Baby King. Eh. Okay. Ekyo kiyise. Kaakati kibuzo ki kye twabadde tugamba? Tugende ku freestyle. Bw'ompangula amato gatwale. Bwe gakulema ngagazaayo. All right. Muli okay? Muli ready? All right. Batuwe instrument awo, batuwe instrument. Eh, okay. Bakuwana. So eno gye tugenda mbagiyita freestyle session. Freestyle. Okitegeera? Yatya bakuwana tola nti oba Fresh Kid bakuba. Naye nze nkuba, nkuba mwana wa mama nkuba nze naye. Kugambye gundi bwekulema nido tomulabako. Okay? So obadde olina ky'ogamba. Ongambye nti ki? London, London gy'omanyi. Nze mbadde mmanyi London. Era UK mbadde sigimanyi, mbadde mmanyi London. Singa mbadde nkugambye London singa omutebye. Singa namutebye nadda. Olaba era omutebye. Kitegeeza toli bubi omumanyi. Wamumanyirawo omukyalo? Omukyalo oyo yajja ng'agamba yatunoonya buli wamu nga buli gw'agamba mufere mpaka bwe yatutuukako n'agamba mumpeereze ekifaananyi ne tumuweereza n'agamba y'ono yennyini. Then n'agamba ngenda bayamba buli kizibu kye mwetaaga era ngenda buli kizibu kye mwetaaga mukiŋŋambe. Nange munnaye yansanze awo n'ankubira essimu n'aŋŋamba nze mbeera London biki biki omwana wange bamuyita King Baby. Baby King. Nze Okay. Kati mba ndeka nze gwe mmanyi oba mulala. Yeye. Byebimu King Baby, Baby King. Byebamu. Kati tetwagala kumala budde ssaawa zino kubanga ekyandeese wano kukakasa. Felicity ono akakaseemu. Okay? Freestyle, freestyle. Bafaani bo bagamba nti ebintu byo tebikola ofera. Era neebaza nnyo bafansi bange mwenna abanyambye okusenguka. Mbeebaza nnyo era ngenda bakubira mu freestyle eyakabi ono mumenyewo. Right. Yes man. Hey hey hey. Yo. Yo. Yo kafelista nga kakabima mukate mukerijja kompola temuluma mitwe kawala kakabi kawatakusana mitwe tuli kamanya muganda wange kalaboduke bakasokawo kabasangawo kabamenyawo kabakubalapo bangi basirikawo nokujoga kabajoga kabatulako bakatera badduka olukalabako chakasaba chakase ndikisaba dikisemu kuba malapu n'obulenzi bwentabuduse emyaka mimpi kyokka obwongo bungi bwekanina mungi kyokka n'abatesi bangi bafani bange mwena mbebaza bitya mwebale kupangapanga nenfune wake wapya nange neyame ntino njabaweereza njabakonkona malapu mwe mulimanya manyire wali jabazalawa Naye babogera kabogere tebintya. Fesi ya malayika omutima gwa falawa. Negativity nze mwana ebyo tebimalawa. Gona ga ga ga. Negativity nze mwana ebyo tebimalawa. Lapo zange ziwoma nyama mupirawa. Lapo zange ziwoma nyama mupirawa. Lapo zifuze kati nze nume mu kiralo. Faluku mwana webale, gospel live mwebale, TV zonna mwebale, n'abanvuma kale mwebale, bafani bange mwenna mwenna fukabidde mwebale. Mpita Felista the superstar. Ko pulo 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 pulo. Kati engeri enkuba gyejja ngenze okulaba nga obudde tebugenda tumala. Nedda ssebo, tomanyi. Enkuba ejja, enkuba ejja ekudde. Iyo etukubye imba ssebo, testamento yimbe. Kati obuzibu obuliwo bafaani bansabye enkuba egenda tukwata tuleme kukola ki kumala budde. Nedda ssebo, babuuze oba tebaagala obawe. Felista, saagala kukola ki, nze saagala kugira. Nze ngenda kufuna olunaku nga ndi ready. Nzije nkukole ki, nkukuba amarapu. Naye just obudde bwe butukutte n'enkuba ye eyagala kukwata tukole ki. Bannaye akoze atya? Akoze bulungi? Aha. Bafaani bagambye okoze bulungi. Kati ebintu bino Aunt Mildred angambye mbikole ki, mbikuwe. Angambye olye ku bintu bino biscuit, olye ku Weetabix. Weetabix omumanyi? Eh? Eh, angambye superstar ebyadda. Neyanza nnyo Aunt Mildred, Mukama akwongere emikisa. Okitegeera? Neyanza nnyo. N'omugaati angambye olyeko. Kati ne kano oyo bamuyita ki? Aye, chocolate. Omulya? Oba tonnamutegeera? Mulya. Mulya. Bangamba mbu tomulya. Ani yagamba? Mbwakulumya olubuto. Aye. Okitegeera? Neyanza nnyo Aunt Mildred, neyanza nnyo. Era ondabira mukwano gwange King, mugambe mwagala nnyo mwenna. Mukama abawe emikisa, neyanza. Felista, kati nga tusiibula, olina ky'oyagala okugamba? Neyanza nnyo Aunt Mildred. Neyanza era kankwebagize na mu freestyle ery'essanyu lyennyina. Tuteekeyo engoma endala? Teekayo. Lwakuba obudde buno bwe bunkoze obubi ku nze ku sayidi yange, naye ku sayidi yo kirabika obudde buli okay. Si kyo? Lindako yiyo ejja. Yo, yo, buno bubaka, kabaka tumye mubaka, sindiko bubaka, kampite marapo nanti mbakuba maraga. Buno bubaka, kabaka tumye mubaka, sindiko bubaka, kampite marapo nanti mbakuba maraga. Kamukula mutete musobola gwe, Aunt Mildred temumusobola. Ebango mwana yadiwanika gwe, basikidi nange nachiwanika. Abatesi bonna ne bazirika gwe. Yo, yo, Aunt Mildred webale, ebintu byange webale, Mukama mwana akuddizeewo mwana bambi webale. Yo, yo, yo. Gwe, yo, yo, Baby King mwana, bira bulungi, nze nsazeeko mwana, I sign out. Baby King mwana, kuwadde emikisa. Baby King mwana, bera bulungi. Mwebale nnyo, mwebale. Mwebale kuweesa mukolo kitiibwa. Okay? Tweyanza nnyo nnyo Aunt Mildred. Twewuunyizza nnyo okuba nti Aunt Mildred yatuweereza kubanga yali yatusuubiza naye nga tumanyi yabivaako. Yali yabagamba? Nangamba nzije mbakole ki? Tweyanfe. Mbalage. So, TV mugirabye? Tugirabye ssebo. Bangambye mubadde temulina ka TV. Tubadde era ate tubadde tumaze ebbanga ddene nga tetulina TV kubanga Awe nagamba ebizibu ebyantukako nali natunda buli kimu. Kimu kyonna kyonna nali nakitunda kyonna. Buli property gye nali nnyina, kintu kye nali nasigaza ndowooza zaali ntebe zokka zokka. Landlord yabadde abakutte, kiki ekyabaddewo ate? Landlord jasaba kuba twadde tuludde okwena enju badde bakyagirongoosalongoosa. Kati ne tuyisaamuko ku nnaku. Kati najja nemugamba tugenda ng'ebintu obwedde tumaze obisiba. Kati najja era enkeera nasanga tetunnagenda. Nayombamu awo naye nenkubira awo owa vaani ebadde etuleeta n'akakasa nti tugenda n'abivaako. So wano wali okay? Wano walungi, walungi. Ekisookera ddala ali kumpi n'essomero. Kyembadde njagala olaga abantu twakoma luli nga tubalese ku nnyumba. Kati njagala balaga nti ennyumba mwazze mwatise wano mwayingidde, si bya kiwaanyi nti ate wali ofa. Era nebaza nnyo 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 abakulu abatuwa ssente zonna zonna nga bwe baazimba zonna. Wazifuna? Zonna nazifuna bulungi, era zonna nazissa ku renti. Tusandandike kati okuyiiya ebipya. Kati Felicita, obubaka obusembayo. Happiness. Neyanza nnyo Aunty Mildred, weebale nnyo, weebalire ddala ka TV n'ebintu byompadde, neyanza nnyo neyanzeege. Era ondabira mukwano gwange Baby King, ngambe mwagala nnyo ne bafanzi bange eyo e London, obagambe mbatumidde ate nawe nkwagala nnyo. Weeraba neyanza nnyo neyanzeege. So nga tumaliriza TV mbadde bangambe mbadde temulina TV. Sigga nti baba bagambye. Tumaze ebbanga ddene ddene nga tetulina TV. Mbadde mulaba neighbor? Era abadde agiraba mu ba neighbor. Ate kati bwe twazze eno, ate kigenda kibadde kimukosa nnyo olw'ensonga munnaye tomala gwefasaafasa aba neighbor b'owakasanga mu nnaku lumu. So nga mugamba munnaye gumiikiriza bya TV bijja kujja naye obulamu bwe businga obukulu kuba tosobola kulaba TV ng'ogirabira bweru. Felicita jangu tumalirize. Okay. So Felicita, TV obadde okola otya? TV bulijjo ngirabira bw'aba neighbor eri gye tubadde. Naye kati wano mbadde siraba, mbadde nzannya buzannyi ne neebaka. Kati njagala olabe katyuni TV eyo kuba baŋŋambye baagala ogiraba ogimalemu kkala. Naye nja gimalamu. Ogimalemu kkala tuleete endala. Okitegedde? Kyekyo. Ensonga bwe zityo bwe ziri. Tweyanza nnyo tweyanzege. Genda otekeyo TV tugireke ng'ekyapa abantu bategeere ki kyetubaddeko. Tweyanza nnyo tweyanzege, mwebale nnyo mwebale ddala. Muganda wange Masembe, kwagala nnyo, kwegalira ddala. Aunty Mildred, weebale nnyo webale ddala, weebale nnyo webale ddala. Muganda wange mundabire oyo Baby King, nze muyita King Baby. King Baby mundabire abeere bulungi.